nkitegere de nti mutabani wange Bebe Cool ategeka okuyimba ekiwatule ku nnaku z'omwezi 26 ekivulu kye bakiyita Mutima gwa Zaabu kati mwagaliza okuyimba bulungi n'okuyimba ennyimba ezizimba ezizimba Africa, ezizimba Uganda era mbagaliza mirembe bona banagenda n'essanyu bona banagendayo okuwuliriza ennyimba za mutabani wange mubale nnyo mubale ddala Merry Christmas sekukulu omulungi n'omwaka omupya omulungi mubale nnyo.